twakyalira omulimi waffe Disani Muwanga Matovu era yatulaga engeri entuufu ey'okusimbamu ekitooke ekiganda ssaako ne sayizi y'ekinya ekitooke mwe kisimbwa, so ng'era yatubuulira bulungi enkozesa ekigimusa mu kusimba na biki omulimi by'alina okukola olusuku lw'okusibuka obulungi ne lufaananira ddala ezo ezeegombesa. Mu kweyongerayo n'emboozi y'ebitooke, Muwanga agamba nti kikyamu abalimi okweyambisa eddagala erifuuyira omuddo okukoola mu nnimiro yonna, anti kino kyongera okukaddiya ettaka. Bw'onoofuuyira ng'okozesa eddagala ly'omuddo ogenda kufiirwa emigaso egireetebwa obwakabaka bw'ebiwuka mu ttaka, era ogenda okumaliriza obuzibu bw'ogenda okufuna ojja kuba nga oyina okufuna ebirungo ebizungu oba bye tuyita synthetic chemicals nga z'olina okuteeka mu lusuku lw'okunyirira. Omulimi waffe ono agamba nti singa olusuku lw'oba nga olusimbye ne lukwata bulungi, waliwo ate emitendera gy'oyinza okweyambisa okulukuuma nga lulabika bulungi, okuli okulusalira mu ngeri esaanidde, okuggyako ebitooke empumumpu, so ng'era alina n'omuddo gwe yasimba mu bitooke bye okwongera ku bugimu bw'ettaka. Kaakati bino ebiddo n'abitaddemu bikule bigenda kukola emirimu ebiri. Ekiddo kino bakiyita mukuna, waliwo ne muganda waakyo bamuyita semuye. Byeyimu ku bisinga ekirungo kya nitrogeni by'osobola okussa mu nnimiro ne biyambako mu kuzza ekirungo kya nitrogeni, ekirungo kya phosphorus n'ekirungo kya potassium. Mwe bannaffe bye mugula mu maduuka. Jjukira twakugamba nti omulimi waffe alina ensuku eziwerako ku mitendera egitali gyemu, okuli ebitooke ebiganda ne gonja, era nga byonna byakumuleetera amagoba. Wano tulinaanye akatale akatuli okumpi ak'Erukaya. Mubalaba nga badduka nga batambuza gonja. Gonja oyo nagenda kinoonyereza nga bamujja Kongo, wano tetulima gonja. Naye ate nagenda okukiraba nga bw'omusimba ate akuwa ssente ezeemala. Nasooka omugezesa, nasooka n'ensimba ebikolo byalinga 20. Naye buli nkota baagimpangamu emitwalo 3 kyokka nga njiguza agisuubula. Kyokka ebitooke bisobola okulwala ebiwuka mu ngeri nnyingi singa oba nga weesuliddeyo gwa naggamba mu kulabirira ebitooke byo, naddala olusuku olukuze obulungi, kyokka ng'okwewala kino kwe kwegendereza ssaako n'okugema obulwadde. Ebiwuka ebitera okutawaanya ebitooke ensangi zino mulimu kayovu, ne mubaamu kaasa atawaanya abantu, ne mubaamu n'etoduula. Tufuba nnyo okutta ebiwuka nga tukozesa emitego. Emitego gye gikyamaani. Emitego buli lwotema ettooke n'ojjawo ekikolokolo oba ekikolokomba. Simanyi ekikolokomba oba okimanyi? Bwe tumala okutemawo ekikolokomba, otema olulagala n'oluzingamu n'olubikkawo, n'otema ekikolokomba ekirala n'okiteekako ne waggumira. Bwe wayitawo ennaku ezo 3 ojja n'obikkulawo n'olondawo ebiwuka biba bizze nga bingi kasita bibanga mu 2. Kyokka ono omulimu gw'okulima ebitooke gwenyumirizaamu, anti kati yagufuulira ddala mulimu mwafuna ensimbi mu ngeri ezitali zimu. Omulimu gw'obulimi ono yali yagusomera mu ssettendekero Makerere, era bwe yavaayo n'atandikirawo okuteeka by'asoma mu nkola n'okutuusa gye buli eno. Lindiira Ssabbiiti ejja tweyongere n'omulimi waffe ono ng'atulaga akatale k'amatooke bwe katambula ssaako n'ensimbi zaafuna mu mulimu gwe. Wahida Nampima Lubwama, BBS Terefayina, ageesigika. Obulimi n'obulunzi.